okubeera nga bakyusa nga batya okuswala omanyi buli wotya okuswala ebiseera ebisinga ate okyusizaawo so bangi nnyo basobodde okubeera nga bakyusa era tukyebaliza nti saawa eno tulina batugamba era baŋŋamba asookerako ddala ye Brian Beats yaŋŋamba ne mubuuza ye Brian Beats emyaka ebiri emabega wali sikuwulira n'agamba nti bye mwogera bye bitukyusizza nti bwe tukuba oluyimba ne tumucriticizinga ye atwala omukisa ogwo ye lwaki bamucriticizinze mufo ky'okunyiiga addayo n'akola ki n'asoma so out of the blue ogera Brian Beats what the hell is going on ekyo kirungi nnyo era kituzaamu amaanyi so gwadde tanaba kumanya njagadde nkikutegeeze nti Akasengejja kakolera ddala bulungi so n'olw'ensonga eyo tusazeewo okubeera nga tubaleetera awards tugenda kuba turecognizinga abantu abasinga abantu tugenda kusiima actually abantu abasobodde okubeera nga bagezaako okukyusa industry ewaawo tukyalina olugendo luwanvu nnyo okubeera nga industry yaffe ekyuka naye tujja kukwata mpolampola bagamba akwata empola tubaaniriza program Akasengejja bampita producer Kimra sigikola bwomu nina abakugu ku set of course buli muntu alina omulimu gwasinga okumanya oyinza okulaba Nez Avatar producer sound engineer n'ebirala ebigenderako mukalazi producer yasooka okukola kino nekino betujja okuba nga tumanya mu maaso bate awandika ku bayimbi ku music ye muntu kojjaawe bayiya national anthem That's why first studio Kampala siyo tatawa bate yasoko bana studio Mundeba kyokanga ate ekisinga obukulu ne bama abana naye akanyugalaga naye akubalaga so ebintu ebyo abasajja bano bibawa enkizo okubeera nga basobola okukomentinga ku luyimba lwonna ne we luba luvaawa lwansonga music yabayingira musayi bate wasuze otya nasuze bulungi nnyo wagenze mbikujjuko twabadde wano nga tucapa tucapa fete tulina nnaku nkulu tetufiirwa wadde tufiirwa bwe baba bakwetaaga obuleka wali erinojja wano asayininga ne bakukyawa ne bagamba oyo taziika oyo takola bwati naye ng'ate giba emirimu gyaffe bwegityo bwe giri nti abatulaba banaye tubaniriza nnyo ku Kasengejja Kasengejja kaffe kano entandikwa yako nti yali yakukyusa music wa Uganda ekirungi nti yagenze akyuka abantu abawuliriza abayomba abamuyomba mwetuge it is okay abayomba ate bapya abakadde bo bamanyi we twava bamanyi nti tetukikola kubanga tulina bwe twalana tukikola tubiraki naye mwebale nnyo mwebale ddala kubaako mukalazi wangisebo ogamba otya ndi bulungi sebo suti y'abato gyambadde omanyi aluddewo weebale nemulinda nze nekaleero kagira nyambalamu wanaatuukira agyambadde naye olw'omukaaga olujja ffenna twambala baki tugenda kwambala makooti naye tulabe gy'onaayambala togizaayo babatange mujevaliko emirimu gyemukoze mukuleko olunaku naffe twaludde bulungi nnyo amina Nez Rastaman Rasta omanyi abarasitedda twabalabiranga ku konviiri simanyi oba wekikyali kamika ate buno mwesiba nno mwana Rasta bano bayingirira ki kati nze ndi artist bamuyiiya kimu ekiri mu art nkikola n'ebiri nazisoma era nkikola buuza kubakola Nez banaye Nez Avatar mwasuze muti eyo mukulike musekukulu namanya Nez Avatar ndi producer musomesa wa music production ndi audio engineer the mixing and mastering engineer wali ku Hotel Drive studio Mutungo Olobulango ebintu bingi nnyo kakati gwe alina kyowakana njagala ompeeyo omuntu omu gwe weesiga nogaa nti ono yasinga okummasitalingira oluyimba
aleete olulwe tuleete n'ez'omwami oyo ojja okukakasa nti sound engineer mutuufu bye mbagamba si kusaaga njagala nfunireyo omuntu omu asinga okukuba ennanga wano mu Uganda mumanyi okuwaana mayanja then tuleete n'omwami ono asooka abalageko ate mumpeeyo n'omuntu omu asinga okwetisayizinga n'okuwandiika ku music waneeno gende tunoonye mu mpapula ez'enjawulo ez'amawulire era ojja ssanga ng'ogwa kubatte mu New Vision waneeno Kasengejja Kampala Sun yonna awandiikayo ate amaze emyaka mingi nnyo mu sisitimu eyo tetujja kulandaga nnyo mukulikeyo mu lunaku naye tubajjukiza nti ekyali ate olusooka oba 31st so mwekuume temuvuga ndiima temwetaba mu bibinja okitegedde kuba tukyayina n'okulonda okitegedde temugenda mu mabaala program Akasengejja katutandikirawo straight away radio bwe yafa abantu abasinga bagamba nti wizo abadde mu kifaananyi kye era wizo kyamuwa akaseera kazibu nnyo okubeera nga avaayo ava mu kisiikirize kye however yamala nakiproving n'atandika okufulumya ennyimba ezize naye nga bakyamulabira mu kifaananyi kirimu kize kibeerawo naddala abantu abalina abayimbi bakulu baabwe ng'ate basita mu music industry eno okugezawo otunulira nga ba Mickey Wine bamutunuliranga mu kifaananyi kya Bobi Wine paka Bobi Wine we yava mu kuyimba nadda mu politics kyekimu kyekiri mu Mayanja family Palaso bazze bamutunulira mu kifaananyi kya Chameleon ne Wizo mu kifaananyi kya Chameleon naye ate kyewuunyisa nti abavubuka banene ababiri simanyi oba bamakinze their way out okuva mu kifaananyi ekyo naye ndowooza tujja bajajingira ku nnyimba ki ze bafulumizza omwaka guno kubanga ebyemwaka ejaggwa tubiteeka mu mabbali ate ne tudda ku by'omwaka oguliwo so kasooke tubawo oluyimba lwa mwana mulenzi ono Palaso lwe bayita Malamu bwe tunaakomawo njagala tulabe ddala oluyimba luno akyali mu kifaananyi kya muganda we oba ya province okubeera ng'asobola okubeera nga solo Malamu